lyatuteekamu oba kale bajjajjaffe baaliyingira ne bagamba na tunaakola tutya kwaki twatuyingire mu kkomera lino naye tulina okulaba nga tusala amagezi tulabe nga tunywerera ku ggwanga lyaffe tunywerera ku lulimi lwaffe. Nali ntegereza bajjajjaffe munengane ddala ddala lwaki baakolanga ebintu bino oluusi ebyo naye bwe neetegereza ennyo nenzijukira nti ku kyalo kyewaffe waliwo omusenze oba waliwo mulirwana waffe kubanga ffe baatugaano bayita abapangisa balirwana bakitukubiranga nga wadde mayumba gajjamo naye nga toyita abantu bapangisa naye kwaliko mulirwana yali musoga lumu omwana yazza omusango akana ne bakabuuza nti nno okubba kibooko n'okuyira amazzi nga yakabuuza mu lusoga akana ne kagamba nti nno ndiira amaadi nti nno wakiri okunkuba kibooko njiira amazzi kale nno era ekintu ekyo bwenategeeza ne bajjajjaffe bayingira mu kintu Uganda so si lwakwagala naye nti nno omuzungu yali abasukkiriddeko ne bagamba nti kale katuyingire mu kintu Uganda luliba olwo ne tukivaamu naye ate nga tebakiyingiramu busiru bateekawo n'ensalessale ne bagamba tugenda kigendamu emyaka 4 ne bateekawo n'ensalessale ey'emyaka 25 oba 24 nti endagaano ya Uganda tujja givaamu. Waliwo munnaffe awulugumya olukomo katumufune abeeko kyateseza Obuganda. Sebo atukubidde nyabo oba sebo twesiimye okuwuliza ku leediyo y'Abaganda ababaka tuwulya amannya ne wa gyosinzidde otukubire mu mulamwa gwaffe guno omukulu olulimi Oluganda tulukuume tutya mu kibuuzo kyaffe kino. Sebo genda mu maaso bannyabo. Ndi sebo amanya agambye Inginya Kaggwa. Inginya Kaggwa nga twesiimye okuwuliza sebo. Nange bannange neesiimye okubawuliza. Nsinzidde wano Germany. Okusooka byonna neebaza abateesa abavuddeko waggulu mukyalo nanfune esizza bulungi ng'ate n'ebintu nyinza n'okuba nga nyinza kubisaabulira busaabulizi wano naye nja kugezaako nange ndabe emyaka gyange nange emigendi kiki kyendabye lulimi Oluganda oba olulimi olw'ensi yonna gyobeeramu kigasa ki era olulimi lwaffe Oluganda tukoze tutya okulukuuma. Nga simala kugenda ku nsonga eyo njagala kubuuza ku mwami Haruna eggulo waliwo kitwayogedde ku mazima nenjogera nti bw'oba oyagala okutandika okumanya amazima olina kusooka kuganoonya wooli. N'akiwakanya n'agamba nti tusiga mazima naye mukama wange gwokeera wano ku makya okugamba nti tusabe Katonda. Bw'obanga tusaba Katonda nga tosobola kusooka kunoonya Katonda oba byokola bya bwereere kubanga bitabo ebitukuvu bitugamba ti okuba n'amagezi osooka kutya Katonda. Kutya Mukama amagezi mugasookera sebo genda mu maaso. Kutya Mukama amagezi mugasookera era kyekyo tulina okusooka ye buzibu bwaffe bwe buli. Obuzibu bwaffe tebuli nnyo okuba musebezi kuba tuliddemu naye tulina okumanya wowe twawabira mu kintu kimu twalowooza Katonda yesse negye tulina okudda tulina okusooka okubuulira omuntu tiwagga olina okutandikira n'obuulira mwana wo nti ogusa ogwo omukka si gwe ogusa waliwo ekintu ekigusa yeeyo Katonda. Empewo ye Katonda bajjajjaffe baatugambanga nga bakusiibula ti empewo za jjajjaawo zikugendereko baamanya Katonda. Kye tulina okusooka okumanya oba olina okusooka okumanya buzibu olina okusooka kumanya Katonda
ge mazima agasinga ne Bayibuli getugamba ge mazima agasinga bwogamanyago olutalo lwaffe lwonna lugenda kutubeerera lwangu lwaki kubanga bwomanya Katonda ajja kuwa amagezi ajja kubuulira sebo Katonda ajja kubuulira n'enkwe z'abantu ajja nakugamba tirine ekkubo tolikwata ne kati bwe tudda buku ekiruleetedde tabu okudda kuffe ebigambo ffe bye tulowooza sitaani byalowooza ne tutalowooza nga Katonda ye mutawaana ogutuliko ne twerowooza nti ffe tuli bamaanyi nnyo ne twerabira Katonda era omuntu bwaweyogerako Katonda agamba nti oyo agusiga emazima ge mazima agasooka era tetulina okusooka okumanya kubanga amagezi mwe gatandikira ate tulina okuba n'amagezi mpulira wano bulijjo nga tusaba nti Katonda tuwa amagezi Katonda yatubuulira atuwaaki amagezi tulina okugoberera kiki kiyatugamba okukola okufuna amagezi tulina kye tulina okusooka okukola okufuna amagezi tetujja kubeerawo ti Katonda tuwa amagezi no Katonda teyali musiru yatuwa buli kimu tuba twagala kino tulina okukola kino bwe tuba twagala kino ye tulina okusooka okubuuza Katonda mu kintu kino yatugambawo tukole tutya bw'ogamba nti olulimi lwe lupinga olukutwala ewa Katonda oli mutuufu then tulina okumanya Katonda kakati njagala okudda ku lulimi mwogedde olulimi mulwogeredde ebigambo byonna bimwogedde sina nakyenyinza kugirawo olulimi kintu kikulu naye olulimi tulukuuma tutya olulimi tujja dukuuma mukyala Nantume ayogedde bulungi nti tetwetaaga na muntu buli omu wooli totuma muntu kuba buli omu wooli ate naddala fe abali eno abali ebweru kati wokuba essimu okubiddeyo oba katabaniko katandika okweyogeza oluzungu okagamba nti kajja nakuwulira nga gwoyogera Luganda kugajjeno okugira kajja nakwejjayo kokka ekyo kyokka tujja kubanga olulimi lwaffe tutandise oddugira ki oddukumu kubanga bo balowooza nti wetunaabeera ng'eno wetubeera eno tujjanga kwogera luzungu olw'ensonga ambabuulire mugambye nti nno abantu abaasoma ennyo naye ekiki ekituufu nze kagubuulire bazadde baffe omuzungu yali yabakubadde emitwe nze kambabuulire nze mbabuulira nze gyenva mu maka ge waffe oyinza okugenda n'obuuza baganda bange n'obabuuza nti erinnya y'omwami ono ekiganda yange olowooza banaakuddamu batya kuddamu nti yekaggwa kati naawe sebo wogedde tebalimanyi tebamanyi okuba bazadde baffe baabakuba omutwe nze bagenda otubatiza nga tuli myezi oba esatu amanyi ago ge baatubatiza ge baakwata tugenda okutunula bwe tuti nga ge mannya ge batuyita nze nzijukira lumu nafi ku ssomero kati ne baleeta ne bannyinaze abanzirako baali babiri ne babaleeta okutandika okusoma naye nga bakazi battu bamanyi omukyalo yali asomesa ekyoluberebere oli mukyalo yali mukyala Muganda nga tayagala linnya nyeru kati n'ababuuza gwe erinnya ly'eggwana kize Saara ate ono ye Betty tolina manya temulina manya nga bakazi battu tebagamanya kakati ne bajja babuuza mwannyinaabwe omukulu yakusebo otubuulire ku mannya gano ekyannyamba nali nga manyi naye nga nagatabula oli gwe bayita Namayanja ate gwe nayita Naabawanuka ate Naabawanuka gwe nayita Namayanja naye olw'okuba bo tebakimanyirawo
tubatwala kwebati naye bwe tuddayo eka bawandika mu bitabo ekitegeera bagamba omuzungu yasooka kuba bazadde baffe obulwe wano bulijjo kye kugamba nti tuli bazige babwongo obwongo bwaffe babukuba naye ekikolwa obubi tetumanyi ti n'obwongo bwaffe babukuba tulowooza tituli bagezi nnyo anti awo twagambidde nti amaka g'abasomyeko kwegamba ne bwe mwagendanga okusaba ku sabbiiti bakadde bamwe bagamba nti no tugenze kusoma ku sabbiiti sebo genda mu maaso kakati sebo bwe bava mu kukuba bazadde baffe kati ate ne bajja bakuba abagamba nti tusomyeko waliwo bwe mwaleeta omutwe ogugamba nti batukyayisa ebintu byaffe